Onakulo kutamuza msalaba Mukono District kukulembedwa Bishop Christopher Kakoza sakono mulabizi we Mukono Bishop James William Sebagala sakone ba father abenja olirango kutamuza msalaba kutandikide Anthony ku sawa 3 ezokumakya Omusalaba kwasiza ba sister ku kanisa St. Gastani yaba Krista iranga wano omusalaba kutambuza mbife byenja ulonga mnamuli mwedwa yulya na mirembe Church of Uganda iranga wano basabidde abalwadde n'oluva nyuma abasone betiko omusalaba okugolekeza ku polisi emukono nga wano dipiswe mukono ayimbiswe Fred yetonze maso gaba bishop okumusonyiwa olw'ebikolwa bye bakola mu biseera bya kampeyini Oluvannyuma poliisi esudde omusalaba n'egwolekeza mu bimuli bya Mmeeya Johnson Myanja Ssenyonga era nga wano omusalaba gutambuza mu bifo eby'enjawulo nga muno mwe mubadde n'ekkomera lya Kawuga Prison era nga abasibe babakwasizza omusalaba ne bagwolekeza munda. Tusabire abasibe bonna buli eyakola ekibi yeekube mu kifuba yeddemu. Wabula wano wabadde omusajja alabise nga ayagala okwetika omusalaba obw'omu era tulukuse entuuyo nga naye yannyonnyodde ekigendererwa ky'olunaku luno. Ye Bishop Christopher Kakoza akuutidde abasibe obutatya olw'emisango gye bazza kubanga akaseera kajja kutuuka babate. Bannyabo ne basiba abasibe temujja kubeera wano budde bwonna mujja kufuluma muddeyo mu nsi mubeere naffe tuweereze eggwanga lyaffe muddeemu amaanyi. Ye omulabizi w'emikono Bishop James William Sebagala asabye abavuzi b'ebidduka okwegendereza mu mbuga yaabwe okusobola okutangira obubenje ku makubo gye baba bayita. Mikwano gyaffe aba boda boda aba taxi tubasaba nga mukola omulimu ogwo mujjukire olunaku lwaleero nti Yesu ekyamutwala ku musaalaba kuzza bulamu obusitaani bw'abadde ayonoonera ku nguudo n'olw'ensonga eyo tubasaba nga muvuga Mukama abakulembere Mukama ababeere mubenga mutaasa obulamu nsusu okubuwaayo. Kulembera omusaalaba ne guddako bakadde baffe ba bishops ne ba clergy ne bagoberera ate naffe ne tutambula nga twegayirira. Baba Kristo okuva mu kigo kya Our Lady of Consolante bweyogere nabo beegasse ku bakristu mu nsi yonna okutambuza ekkubo ly'omusalaba nga bano babadde bakyala abalitambuza okuva ku kereziya yaabwe ya Our Lady of Consolante bweyogerere. Bwe tutuuka ku gate ku mulyango ku luguudo wali tujja kuweta. Basasi ku bandagiro gye bagenda okuyita mu kusabira nga bakulembeddwa mu Father Sunday Bakaleke abakubiriza okubeera obumu n'abasabira n'omukisa. Era tugumire bye tusisinkana ku nsi kuno tuleme okugwamu amaanyi tuleme okudde emabega tuleme okukudduka tuleme okugenda mu nzikiza oba kubeera mu ndungu ne tuva ku neema y'onookwagalako mujje mwenga mwenenye ebibi Yenafuka buyidde nga yakulira abakyala yebazza paapa okubawa omukisa okunaazibwa ebigere ate bakulemberemu okutambuza ekkubo ly'omusaalaba. Okukkiriza naffe abakyala okuba nga twenyigiramu n'atukkiriza okuba nga naffe tunaazibwa ebigere kyatusanyusiza nnyo era naffe abakyala tuli bagumu kituli wamu ne Mukama waffe Yesu Kristo era tujja kulangirira ebbanjiri ng'abakyala bakatoliki. Batambudde okwetula bweyogere wakati mu kkoolo b'ennyimba z'eddiini nga bakutte omusaalaba. David Musika Lyankolo ne Rebecca Kyobutungi be bakusakidde gwe mu kulwabukedde TV.